Bannange nina ekizibu naye kimazeeko amagezi era nsaba mumpe ku magezi. Nina abaana bange bali mu primary. Ebbanga lyonna mbadde mbasasula bulungi naye emabegaka awo ssente zandobonkanako. Maama waabwe n'atandika okubasasulira. Ebbanga ttono bwe liyiseewo abaana bwe baakomyewo okuva ku ssomero nga nze ate bampita anko. Tebampita daddy nga bwe bampitanga buli. Bwe nababuuziza ne baŋŋamba nti maama waabwe ye yabagamba bampite anko. Ate munnange maama bwe mubuuza mu ngeri ey'obukakka mu ngeri y'omukwano oluusi ambuzaabuza olulala yeekambwaza. Saagala kukitwala wala naye nze kimmazeeko emirembe bannange mumpe ku magezi.